era Bayibuli neyogera mu lubereberye nti eddoboozi ne limubuuza nti oli luuyiwa gwali wanampuliriza oli luuyiwa bw'obeera musiraamu nyweza obuki we abalagira bakazi bandi kagenda mubakazi munaana ofaaki bw'obeera mukatuli kinga eddiini eragira mukazi omulwawuga oli wayye kakati gwafunamu awo obuzibu wauga n'atugamba batusokoola nnyo bajja nyere waffe nafu mutaffe tubakola ekintu bayingirire yali ampabiza enamba abalagira omukazi atya omu neebaza katonda okungumya nga lwawuga kakkana tolina kyofa eddiini eragira mukazi omubeera n'atya bani oba balina bantu baabwe mukaaga Mukama abantu.